ngende mbakubamu akayimba kabanyumira omusono guno ogwasuse ogwaleero teguleka bato babakulu ogwaleero yo amanya gange nze Kosila buli sawa 10 ku lw'omukaaga mbeera ku program ani asinga n'omubi Masembe kagambaze babweni akayimba akolusoga ngakalusoga babweni olwaleero nze kutabukire nendo tuyambe era tufeeku otuvuga boda abasada tubonabona nendo tufunire emirimu tube balungi abavubuka bebe tanti bayaye bonabona baire mu kituufu bana basada bali besente bagobe baje abo bakusa yo gwani osigale gwani amaina ganga sigaire nga ninze abasoga muba mwasoma abasoga mwasoma kale babweni mugambe ko mu luzungu fune kyo mugamba byo lugambe iraire toduka mugambe mwana thank you for that my god toli abigambo toli abigambo yo babweni good morning sir yo ate bwe babuza mu luzungu babuza bata mu luzungu mu luzungu nedda bunabuza kumacho babuza batya good morning Bobby kumacha watawule kulo babuza batya abo musibula kudda wako gamba mwana su kumacha babweni mubuza ko kumacha bamubuza batya mu kumacha kumacha muchi mu luzungu good morning Bobby ngati olweggulo bamubuza kale mu makati go luna kusanga musanvo bamubuza batya nga abono bo kitegera nga fa basoma tuba tumubongako bubonzi ebyaddala towakana ochogerako kigwe anti katandika butandise tuli busabala gwani Madison Kenachi lwaki mwetuma amanyanya mwa oli muyimbi Masembe nawo bimanyi oli muyimbi obimanyi bulina konsalako kwani asinga katandika butandisi tuli wabwebwane kumulayizo bululu nanti twakimaze ya oli muyimbi Madison biki ya muyimbi okimanyi automatically yimbira mu bwebwane akayimba mulizo akayimba katandika butandise anti obururu twamaze okubufuna abo bonna twabakubye bwebwane yangambye tinamala bakagenda kubebaza ab'ekyaddondo nachi kwani asinga tova no mubi Masembe bukedde TV wokka ebigambo tosabizako mu luzungu biriwa tabu obezze biriwa byogamba okuza mu luzungu saka tubulire babweni ku macho musanze omubuzo otya ku macha mu luzungu obimanyi nawe tumubongako obubonzi bwe kiba ku macho musanze oyagala mubuza mu luzungu mboba wasuza otya omubuzo otya how are you Bob abayimbi bannaye sagala brother mugamba wagwana ku macho musanze Bobi wano mbuza wagwana ekiki jangu omukolo omubuzo otya ku macha Bobi esada waligize bulungi soko kali omusajja mukulembeze macho mubuza na kibiriti ngojo mubuzako ya mubuza na kibiriti ono ye jajaba mu mwana jajane kati jajaba mo kati kimanyi bumanya nange ndakubera mubaka buli wadde kyagulanya akalulu kiriza ati nawe oli mubaka olina okubanga oteesa oyagala kwesimba wowa sinatuka kwesimbawo naye nga nina okubanga nteesa okitegeera teesa akayimba kera kubiddwa omubaka kabadde bwe kati Kyaddondo egamba kyosimba onanya kyolyako ettooke yatandise kati okugaaya ensimbi ekuŋŋanya abaana aneezaala yatandise okwewulira sitenda bw'agiteegaana kanemukana birika takonkome ye Kyagulanyi ngoyagala muwadadduke mugambe Bobi ajja kati wala katakabala siga kubanga enkuba ejja gobola bakatikkiro ngomanyolo benajja ayisa abasajja nkulopera abalujja abansojja kwoteekane ba ayisa buli lucha ne bandojja baba wana kudduka abalogo babali eri bakongojja sambiza mabega Kyagulanyi gwanywa tebasengejja kabalema kaluluke Kyaddondo kabalema okuwangula kaluluke Kyaddondo kaluluke Kyaddondo kabalema kuwangula Bobi akawangudde kabalema Bobi akatutate kabalema okuwangula mumuleka teese kabalema mumuleka lumbe kabalema okuwangula mumuleka gende kabalema mumuleka teese kabalema okuwangula akoze mwebale kuma kalulu mwebale ddala sewa
Awo kati nange ndi honorable mulawe byetayi. Ndabye nga teri kyenyinza kukola ku ssaawa eno okujja okugabana essanyu okuleka okujja okugabana essanyu nammwe okubalubulira mazima sinnabakikkiririza ddala nti bwe kiti bwe kiri. Naye basuubiza nti sigenda balekerera, sigenda baswaza, ate tugenda kutambula ffenna. Wabula njagala okwebaza Katonda eyayita mwana ono n'atusabira essaala nga twakatandika. Katonda ayita nnyo mu bantu abakadde ennyo n'abaana bato ennyo. Njagala okwebaza Katonda olw'ekyo. Badde simusuubira wano Pastor Mutu naye ate ngenza okulaba ayingiddewo. So sisobola kwebaza abantu ate ne seebaza Katonda. Naye nja kusaba Pastor Mutu akusabireyo essaala ennyimpi eyeebaza Katonda ne Katonda amanye nti twasiimye. Wabebaza Bobi Wine genda ofuge Kyaddondo oba twelabira. Tujjako nyini masannyalaze babba obululu bwa Bobi Wine naye muswadde. Mujja mutusaagiza nti era musalako egundi. Mutujjako amasannyalaze naye muswadde. Obululu tubukuuma nga kintu kyawaka. Katonda nsaba akoleyo obukimu ekyewuunyisa. Bobi Wine agenda avuge Kyaddondo oba atwerabira atwerabire. Naye nga kano akalulu tukamukwasizza. Bobi Wine tukuwadde olukisa woba otwerabira twerabire naye genda ofuge Kyaddondo. Tetwagala ggwe kifuga Kyaddondo. Katonda waba Katonda yamba Bobi Wine olwaleero afuge Kyaddondo East. Kabaka w'Abakabaka tukukawuula kitange tuzze ku lukuŋŋaana luno taata nga luno lukuŋŋaana tulwebaziliza ggwe wanika emikono gyo gamba Yesu nkwebaza wasobosezza MP waffe okuyitamu. Njagala okukukoowoola emirembe Kabaka w'Abakabaka ekiteegalikayi Katonda omulamu gijje gisisinkane Bobi Wine. Mukama abawa omukisa. Mpandika kino ekifaananyi mu maaso go taata kijja kivuga Kyaddondo. Katonda omulamu ayi Katonda ow'ekisa. Taata tuli mu maaso go Yesu, tuli mu maaso go Kabaka w'Abakabaka. Taata nsijja gwondera byakuyimirira. Taata kafugamire Mukama omukono gw'ogw'amaanyi kitange kutyera gusaasire taata buli omu. Kabaka w'Abakabaka ndi mu maaso go, ndi mu maaso go Kabaka w'Abakabaka, ndi mu maaso go Yesu. Taata nkukoowoola Kabaka w'Abakabaka. Amiina. Era waliyo ab'amasannyalaze batusazeeko amasannyalaze bannemeza okulaba abakamera bye bakutte. Mukama abawa omukisa.
mwebale nnyo Pastor Mutu. Bannange nze nzikiriza nnyo omwana omuto bw'aba nsabidde essaala kuba omwana omuto buli kyayogera akijja ku mutima gwe ate Katonda amuwuliriza. Katonda yatuwuliriza banaye mwakoze ekitabangawo twawangudde ku buli polling station yonna. Ate ne mukuuma obululu nga waliwo zimamba nga waliwo ziki mwebale nnyo mwebalire ddala. Munzikirize bannange nayongereyo neneesooka embuuze ku bantu beeyo kubanga batwagidde nnyo naye mbadde nnyina okuyitako wano. Mwebale nnyo. Ebade program ani asinga no Mimba Sembe ku Buganda TV Q1 nenga mwana mukola kyakabinya mwebale nnyo kuba His Excellent Bobi Wine akalulu tuba tumutamuza kyalo ku kyalo nga atuwulira kicha kigenda maaso tusinga no mulundi okujja abadde Jaffiso w'ekyanjo ku kamera Mimba Sembe kitusaako promoter Kampala we machinjo oli wakabinya nnyo abantu mwena mwena abala Buganda TV ku YouTube wa South Africa UK London Sweden abe Sweden temwerabira Sweden tujje tugenda basala ko ne South Africa mutuwulira ddala ani mumwani asinga mwaje nyinyi tusikana omundi okujja mweraba